Poliisi Iganga erika abavubuka beekutola okugikuba amayinja nga bimulugunya olwa Iganga High School olw'okuba ekibaati ku kibangirizi kye baludde nga bakaayanira. Emboozi entu agikulagako kugabuutikidde ku lw'omukaaga abavubuka bano bwe baalemesa gureedi okusenda ekibangirizi ekyo nga bagamba nti nabo bwe bamuwulira. Ttaka abavubuka balimu enti okuŋŋaanira balitunze liweerewo mu tawuni. Abavubuka bagamba nti ttaka eryogerwako lyabwe ate nga badduka ensomero eryo baagala kuzimbawo ekisulo ky'abayizi. Tulijja kuyikiriza lye be balimita mu kukutu lino ettaka lyaki? Lyabavubuka. Singa bayirayo. Bayirayo okwidda okuzimba gano tujja kola ekyetaagisa kyonna kyo. Ssentebe w'akakiiko akafuzi Hajja Abubakari Walubi ategeeza nti essomero lyagula ettaka eryo eririko akabuuza nga baaligula ku kya Beene James ekintu ekiwakanyizibwa Wilson Buyinza n'ekibiina kye. Buyinza Wilson ne banne baatwala mmeeya wa Iganga David Balaba mu ofiisi ya kaliisoliiso wa gavumenti nga bamulumiza okutunda ettaka lyabwe ekintu Balaba kye yeegaanye. Yagula ati ekintu kino kyetuli kwera ng'abavubuka kutegeera polisidi yebaabiseemu n'entuufu. Tusobola kulingira nga freedom square yange ejja. Ono agamba nti tatundangako ekibangirizi ky'ettaka ng'abavubuka bwe bakimusaako. Abantu abali kujja mu maiso nga bawembeza entalo edda okusiiga enziro n'okukyayisa abantu mmeeya nja kulwanirira freedom square eno gye tuli ku obugalo. Ategeeza nti ettaka eryo liriko okusika omuguwa kibalina okugonjoola. Nakaida mu ntebe nakamala myezi ebiri na kitundu aye ndagaine ng'ensonga edo diriwo twayagaana ng'ekyapa bali kumpi kukifuna twakyemereza era tujja kulwana tube nti ettaka lya freedom square libaawo n'ekyapa kyawo nga kibaawo. Kyokka enkya ya leero ab'essomero lya Iganga High School balisibyeko ekikomera wakati mu bukuumi okuva eri poliisi ekiviiriddeko okulwanagana. Wedda bali wano nga bazibira amaku ekubo highway Iganga mtirinyi mbale highway saako n'okujja wano awali ekibangirizi kino kasukira ffe abapoliisi amayinja tusobodde okubaanukula n'omukka ogubalagala saako n'okuba amasasi mu bbanga era nga tusobodde n'okukwatako abavubuka bana abeenyigidde fujjo. Soma Frederick yakusakidde gwe okulwa Bukedde TV. Thank you.